Vu omaka gwangu mibiri abiti enoni baba FM enoni program kanso ife echa imuduna kwa lwalero chakubanga tutambula mpola studios labo tujye ngatubategeza tulina omukulaje okwesimba kuba president wa Uganda honorable Robert Chagulani Setamu tulina mu studios tujye okubanga tutambula naye mpola sasa tujye unzike era bintu bingi ebibayiremu bayiremu ebizibu bingi ababifunye tomera okubasaasira abafunye mu buwanguzi Katonda ayongere okubatiramu ekisa nize kalio watanas ali kula msafu ero mtestesi wakaso ya ife ajo kubanga kutambiza paka kusawa mukaka studios president amaze ero kubanga ati ama era alimu ajja kubanga abala msafu oro tusimbule kaso ya ife sebo ala msafu bali kutumizi ambala msiza kumwena mwena bababa ni ba mama watu ni bakulu bange mwena mwena bali kujira Obusoga n'ebitundu by'ewanga eby'endawulo ne emitala w'amayanja ze bandeeta Kyagulanyi Ssentamu abandi bandidinga Bobi Wine mu Busoga bandidinga Ngobi kuba buli wensala nayo nezira ku luuyi eno mbeera ndeetebwa Ngobi ndi muyise Ngobi nsanyuse nnyo okuba namusaako nenda munsaasire ng'ateddi n'ennimi kuba ku luuyi lwange waziranddawulo Oluganda n'Olusoga baramusiza kumwe namwena mikwano gyange abatuuliza mu Busoga mu district za Busoga zonna n'ebitundu ebyetolodde ab'e Jinja wano mu center ab'e Bugiri neyo tugira bannyo nga meka yaffe kuba giwatandikira ensonga ensinga obungi newankubadde gye zasanjukira ab'e Kamuli ab'e Namutumba abaana b'e Buyende ab'e Ruuka abantu b'e Ruuka mbaagala nnyo eyo bajajja bange abamu baazikibwa eyo Ruuka mu myaka egiri egiyise nga tukyali wamu era nga bwe ndowooza bwe tulina okubeera ffenna mwenamwena abeekaliro abaana beyiganga wabeera baba mulenzi ne bakyali baffe abalala abaana b'e Bugweri abaana b'e Mayuge na Mayingo n'abalala bonna mbalamusizaako ntumira ne kubika byonna byonna abalangira n'abambeda abayise Ngobi Jemba bangi nsobola bamalayo mbalamusizaako n'ekusingira ddala nena musa ku baba waitwe ya bazinga wa Busoga William Mugabula na Diope wokuna afungue kisegese kitali nasi okay tuyanzisa ino kwe kwa lejiwe bayinara oyo no mubaka era njoku isiba kuwa president honorable Robert Chambulanyi amaze okubanga akula msako honorable Chambulanyi si emiezi tuja kuingi dena okufaru tuwa tandika embera ya COVID no mwigaro oba lockdown ebintu bingi ebigenda bibaawo abantu abasinga bafiirirwa emirimu abandi bakaali waka abandi bayirayo ku mirimu ng'omukulembeze ku levo yo wanaabaawo eisuubi mu mbeera ey'ebyenfuna Uganda okuva mu mwigalo guno twayira mu twaba ne Uganda ey'omuganda nyina esuubi tibuli kimu kijja kuddawo waliwo olugero mu Luganda olugamba ekitata muyima tekimala wonde kina twali twagwa mu ssuubi naye ate essuubi liri mu ffe kennyini abantu embeera nno eno eya COVID ffe ng'abannayuganda yatusimula busimuzi maaso naye bwetu bwe tubadde ebbanga lyonna newankubadde kati ebintu bye tubadde tuyitamu okumala emyaka 35 ate ebye concentratinze mu myezi gineena mugine emyezi ena bwosinza okulabira bannayuganda akabanyigirizibwa walabidde nti ddala waliwo absolute incoming quality waliwo enjawulo nnene wakati w'abalina n'abatalina wakati w'abafuga n'abafugibwa wakati w'abagagga n'abaavu nga balookinze edawuni eggwanga lyaffe walabye nti emmotoka zo zasigala zitambula ezaabo abatufuga bizinesi zaabwe zasigala nzigule gw'omunaku tolina kugulawo tolina genda mu katale kola naye ate abagagga bo supermarket zaabwe nga zikola kuba beemanyi emmotoka ezo zolaba eza gavumenti zaabwe ez'abaana baabwe ukitegeera gwe bagambira nti tovuga boda yo bo bakola bo bulamu bwabwe tebwasitopinga so ekyo kyayongera nnyo okushininga light of course manyi nti buli kibi kijja n'ekirungi kati ekirungi ekyajja n'embeera eno eya COVID kutugula amaaso tulabe ate n'ekirala okumala ebbanga ddene munnange abantu baali tebaconnectinga ngeri gye bafugibwala na bulamu bwabwe ne kati baconnectinga leadership n'embeera gye balivinga balabye nti I mean,
kanjogere kubibadde wano mu Busoga okawoka juge wane Rwanda omwami go bayita isanga yatibwa era mwena mwakira bandi bakwa ngabo babuzaabuza ne batu omuntu ne befula kati babozeseza aba LDU kakati RDC wa wano omwami yani ono ali arrogant nnyo sakwa bamuinda bamusonga mu olunwe olw'okutta omwami ne omwami ye bamuziika ye yafa ne famire ye kyabonaabona naekyo nakyo kyayitawo bwekityo n'embeera ddala nyingi nnyo nalaba omukyalo oyo eyayisibwa obubi kuwamba koti nalaba omuvubuka gwebatta wano ebugembe bamukuba ekyasi mu lubuto nategeezebwa nti yamala n'afa abakyala bangi nnyo bafiiridde mu lutalo lw'okuzaala kuba kati lwafuuka lutalo lwaki ojeko embeera eri nti abantu bafanga abakyala bafanga 19 nga bazaala kyokka nga tewali lockdown tewali ki naye kubanga tuse mu ddwaliro nga tewali musawo kuba omusawo talina mafuta gamuleeta oba amasanyalaze gagenze oba ebifaanana bwe bityo naye ate kati yeeyongera nnyo kubanga ne wawa ali omusawo still tuyina bodaboda nekutuusaayo ozenga olaba aba LDU nga bakuwa abakyala ab'embuto emiggo omusango gwabwe kubeera ku bodaboda bangi battibwa n'ebirala ebifaanagana bwe bityo abantu bangi bafa enjala nategeezeddwa nti abantu be bafe ne mayuge ebugadde n'ebirala badde bali mu kunyigirizibwa n'ebirala bingi nnyo bye tulabye ku mawulire nze nno binjogera ku byendabyeko oba ebituuseeko naye media naye waliwo wetutuuka so abantu baffe bayise mu mbeera enzibu nnyo nyogera obasaasira naye n'okubajjukiza nti ebintu bino byonna bina bibadde bigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe era bikyagenda maaso paka nga tufunye ekyukakyuka ebintu bino byonna mwabira nga tebikwatijja bulungi ebya covid nemukolawo ekisinge ekya mwatongozawo campaign eyano nedda abantu kulondoola gavumenti yatambulako nnaku ntono wano yakolako nnaku bbiri eigangawo babamulenzi bakuba ku busepiki badwaisadesi bakuba ku busepiki wano mu Jinja naye oluvannyuma lw'ennaku ntono campaign n'ezikira nammwe temwamala nemulagamu obunafu saidi eyo well njagala nnyo tutunulire ekizibu kyonna nga bw'obeera musawo n'olaba omuntu nga tali bulungi tutunulira symptom nti engaye butuse kubanga amaaso ge gayero omusawo mulungi onoonyeza ddala obulwadde buva ku ki kakati njagala nnyo bwe nfunye omukisa guno omanyi sifuna guno omukisa buli nnaku okwogerako n'abantu mu mbeera ennene kati eno rediyo nkulu nnyo rediyo ekyabazinga njagala guno omukisa ngukozese oboolyawo okugendera ddala ku nsonga yennyini bino byonna byonna n'olaba campaign ne bakola work to work ne bakola nonida campaign ne bakola campaign enu ezonna campaign ziba symptoms ez'ekizibu kyetulina ekizibu kyetulina ekinene kyakukyusa bukulembeze obukulembeze bwe tulina obuli dictatorial obutagondera abantu obutafaayo bweyogedde ki bwe buvaako ebizibu bino byonna byonna kampeyini eyanonedda twagitandika olw'ensonga yagyengenda okunyonyera mu manga naye yali yakugusa kuzibula abantu maaso tuze tukyogerako nti sente nyingi nnyonyonyonyo zewoleddwa mu linnya lyaffe up to 6 trillion 6 trillion munafu aliye atantegedde bulungi ziba biliyoni enkumi sasa biliyoni emu erimu miliyoni lukumi ziba biliyoni kakaaga biliyoni emu erimu miliyoni lukumi ekitegeeza njogera ku miliyoni za Uganda emitwalo mukaaga ezo sente zeewolebwa mu linnya lyaffe bannayuganda era abagenda ozisasula yemwe yeffe yebaana baffe bebazzukulu sente ezo paliyamenti gyentuula omulimu gwayo kutematema sente za muwamusolo oba sente za munnayuganda zikole ebinayamba bannayuganda sente ezo zatemebwatemebwamu netupasinga biliyoni 5.9 za kugula mmere newankubadde nga speaker madamu Rebecca Kadaga yali agambye nedda nti watuyisa sente zigulire bannayuganda bonna emmere naye abaana ab'ebusoga tebalowoozebwako ab'embaale tebalowoozebwako ab'esebeyi tebalowoozebwako n'abalala bonna bonna kubanga abantu abatufuga baagala just kuziba nnyo abantu ab'omu kibuga mu maaso ne bagamba nno sente zino zigulire abantu b'e Kampala n'ewakiso emmere naye njagala okubuulira n'abo abantu emmere tebagifuna ate n'abagifuna bafuna mmere envundu n'amatamavundu bafuna obuwunga nga tosobola nabbuwa nsolo ne zigulya bafuna ebijanjalo nga tosobola bifumba ne bijja mu lunaku lumu n'ebirala bifaanana bwe bityo so bwe twakitunuulira ng'abakulembeze ate ng'abantu bakeera waffe kunkona njagala okutegeeza muganda wange nti nze ne bakulembeze bannaffe abalala tufuna obuzibu ng'abantu bakeera waka kunkona
twageza ako abamu nga tubagulira ku mmere nga bwe twasobola ne walaba kye bakola honorable zaake bamulumba ne bamukuba ne bamutulugunya paka kati tatenera nga amaaso ge tegasobola kutunula nga tataddeko bino bigalo bindi by'abasawo kubanga bagafuiramu ebiyo mikozi ebigere bye byaddamu nebirema abantu nebira ebisingawo so bannayuganda nga bwe tuze tubagamba nti temubitulekera kino si kyapepeka temujja wange kunsaba mmere kubasobola yadde n'okuliisa ekyalo ku mwalo gye mberako nene tugabagamba bannayuganda again tumanyi nti gavumenti eno ewulira maloboozi nga bw'olaba nti onayimuse nayogera bw'ati ne bamuyita buli ayimuse eddoboozi gwe bayita ne bacompromise nga ne bawo ate omanyi mwanyinaffe bad black bwe yabaye neyekyanga ne bamuyita nga bamanja miliyoni 5 ne bamuyita era twategeezebwa nti bamusasula ssente so tugamba bannayuganda eddagala eririwo kati kusitula ddoboozi lyammwe kasala mutaza musango musitula muti eddoboozi lyammwe mwogere abatasobola kwogera muyimbe abatasobola kuyimba mufuwe firimbi abatasobola kufuwa firimbi mukube ng'ombe obaya moto kubaya piki abatakisobola mukube obuse piki bwammwe naye twetaaganga buli ssaawa ya lanchi bwetuuka bana bantu bajukize nti abaye tumanyi nti sente zaayisibwa mu paliyamenti bilioni 5.9 ziri luddawa n'ebirala ebifaanana bwe bityo naye ekyo era tetwagala kikola ffe kakubanga ffe tumanyi nti ekyo yes kisitula abantu kibagula amaaso kibagetinga engolu naye eyo simputomu eyo kiringa kizigo kyeweesiigako ng'okoze eki ng'obutuse ng'olina ebiwuka munda naye ate bw'omirira ddala eddagala eribitta biri ebiwuka munda yabasinze okumala ebbanga ddene tuzze ffe ngaba people power nga tugamba bannayuganda nti eddagala liririmu mugende mu kalulu kubanga fe generation ya petekiriza mu butemu ngo wa president Museveni ne bande bwajja nabo no bo bwe balabanga president yaliko yali dictator bagenda ne bafuna mundu ne batandika kutta abantu eroge na muiza nga basa abantu abasuka half a million fe nonga abavubuka abagala ensi yaffe abagala n'aba abatakiriziganya naffe babere balamu era batulabe nga tukola bitubagamba kati bagamba tubagambe yeye mulabe ekyo twali tubagamba nga tetubasse so fe emundu yaffe ke kalulu netukungana na Uganda ndi mwewandiise era njaga okutegeeza nti nzo kampeni tuze tukola ezafuna endagamuntu zirese abalonzi bangi nnyo nga tunulira kulonda naye ati tuze tugamba tetusobola kikola ffe ka muganda wange tumanyi ffe abavubuka tuli ebitundu 8-5 ku 10 era Museveni bwe tumutwala mu kalulu tugenda muwangula naye ati tetusobola kikola ffe kandi bwe tuba tumuwangudde twetaaga n'ebirowoozo by'abakadde baffe tulina abantu ababadde mu struggle ba Dr. Paul Kawanga Semugirere, ba Dr. Kiza Besigye n'abalala bangi twagala okwatagana nabo. So our challenge yali nti bo bannaffe nga tebakkiriza mu kulonda ate nga nabo bawulira ensonga yaabwe toyinza bawakanya kubanga bavuganyizza emirundi ena Museveni. Nze ngaze ndi shuwa nti bawanguddeko emirundi ebiri nene batutatwala buwanguzo. So bo nebibatama ebyokulonda. Nene ffe netumugamba nze ffe tumutwala mu kalulu ono kuba kati ekiriwo tekibeerangawo tetubeerangako bangi nga bwe tuli tetwetegekangako for a long time nga bwe twetegese kata kati awewaali obutakkaanya bannaffe bagamba no twekalakase bwekalakasa ffe tugamba no tulonde bulonzi netumaliriza nga tukakanyiza tikyebakkiririzaamu tukikole ffenna naffe kye tukkiririzaamu era tukikole ki ffenna ensonga lwaki watulaba nga tujoyininga Dr. Besigye ne FDC ne People's Government netekawo embeera eyo naye tetwava ku kye tukkiririzaamu era tulina essuubi nti ne Dr. Kaiser Besigye gwe njagala ennyo mukwano gwange by the way ate neiba wange ate nze MP we so tulina essuubi nti naffe okugenda mu kalulu tujja kikola ffenna tutuule tufune mu kandidaati omu nze nensowoddeyo dda kuba Museveni mwewulira ate ne bavubuka bannange nabo balina lo so bwe twegattibwako bannaffe tugenda kutwala Museveni nayo weewuunya olinaessuubi nti n'abasigale bajjakwegejjaku ba bakinge bayikirizemu omulala wenka ya mpozi nsaba nkulongoseemu togamba nti olinaessuubi tebajja kwegatta kugamba mulinaessuubi tebajja begatta kuba ebigambo byenjogera si byange ng'omuntu bino ebigambo byenjogera wadde natabe ndosikasirise naye ebyo ebigambo bye wadde pasi amuwanguza asirise naye ebyo ebigambo bye wadde wayiswa mufumbira asirise wadde bijiru ali mu kkomera ssaawa zino nabo bye ebigambo byabwe so byenjogera byogera ku lwaffe ffena ffena kati ekibuuzo kyo mpozo ki ekitingamu nti mulina essuubi nti n'abala bajja begatta of course kubanga tumanyi nti abantu balaba amazima tumanyi nti kyetuwulira nabo kye bawulira sukaali bwe mugula 8 bo tebamugula 10 lockdown bwe bwe abantu bange enjala bo ewaabwe tebalina mmere
bifana na wewe tu ebizibu bie mimu mundange okunyigirizi wako ikumu so tuine suvi kibagenda tuwe katako kubate na boba chida baba na Uganda basa zeo na Uganda basi mbude so chidi very clear era chukula batuina wa confidence kibagenda tuwe katako wanafe uwe barimu uyo gire kubana Uganda basi mbude aye kuba umu kube simbievu ni uo umu kubataikiliza mungu la ya scientific uba virtual campaign ayo kusiza kumbeda kabu hili kusiza kwenye kutuwa commission yele ganti uja kusimuli lao yele uja kujii lao mucha kumala kumucha ni mbele mkanda wange kankubuli leko na ange buimba njogela buintani kukubile vintu viva kumateka temu mpulizi kanchi demu na ange kenyini buimba njogela nintani kukubile vintu ngatebi kwa atakana na mateka agape temu biuliza ate sinze nzika kabele president Museveni kabele biawa kama kulia kachikokebio kulonda bwatandika okwogera ebintu ebitali mateeka temumuwuliriza amateeka gaffe gali clear gagamba abannayuganda buli myaka etaano bajagenda nga mukulonda era bajja kuweebwa ng'omukisa okusinkana n'okuwulira ebigambo n'ebikolwa ebyabo abakulembeza abagala obakola ki bakiikirira guno okusala okutukola siku kwa bulijjo munnange tuli mu kusalawo embeera eggwanga lyaffe n'abaana baffe lwe bagenda okubeera okumala emyaka etaano so tusobola kungamba nti muno mugenda kubeera wammwe musalirewo eyo no abantu balina okuwuliziganya ne basinkana ne ba interactinga so tewaliyo kintu kyonna kye bayita scientific election ebyo bya TI mwami byabakama ne mwami ne banne bonna bagende wa bosi wa Museveni njagala okubajjukiza abantu b'ebusoga bakimanye nti byabakama y'omuntu yennyini gavumenti gwe yaleegezaako okukozesa okuwaayiriza Dr. Kizza Besigye yakutta omuwala ye kennyini nagula amaaso n'atunda n'ayogera bwatyo so kati olunaku lwaleero ye chairman w'akakiiko k'ebyokulonda ekyo nno tekinaba malamu maanyi kubanga bwe tuzze tubagamba nti amaanyi gali mummwe abantu so bino omwami byabakama byagamba twabiwakanya era njagala omubuulira manyi nti awuliriza manyi babeera bawuliriza tibi tutwabigana tujja bigendera kati jyo mukiso mulungi si ffe kafa ababigana naye nyini yabikola oyu mukyala Betruth Acheng minisita w'ebyobulamu naye kenyini yabiraze nti tebikola kubanga yabadde waabwe ng'akuba raali nga yeesimbyewo so kino kyongera okwanika gavumenti eno nti bo batya abantu bakola buli kimu ekimenya amateeka okujjako abantu eddembe lyabwe so in effect bategeeza nti aba government aba NRM boba debo gendo kola rale ugendo kola campaign naye mu aba opposition temuina kola rale temuina kola campaign chono chikula gandi bati de nyonyonyonyo kino fa bavubuka bo mulembe guno te kibiranga bo muganda wange sikubanti nze ndi mugezi nyo bandi wa manyi nyono nange ninga gwe ninga bana bavubuka bana naye chinja uno gifwe tuga se generation ya fe generation ya fe Obama ali Busoga oba ali Sembeyi oba ali Ankole oba ali Buganda oba ali Acholi fenna tukiriza kyekimu fenna tulowooza kyekimu tumanyi nti ye time ya fe okwenunula kati ekyo kyatiisa nnyo bana abantu basooka kugamba Bobi Wine tukirizibwa kuyimba nga amateeka gali clear gampa right oku earning a living gampa right oku expressinga ne bagenda ku radio zonna zonna ne bawera ennyimba zange nga tebalina teeka libakooti nze nkakasa namwe wano buli omu atya okuzanya oluyimba lwange bennyini lwazinyanga ku nyimba zange naye olw'okutya okwo ekyo ne bakivaako ne banemesa n'okgenda okukonsultinga tewaliwo korona ebiseera ebyo ne bagamba nno tojagenda kwebuuza ku bantu kuba mamanyi batya kati saawa zino kyebaadde basinga okutya kwe kulonda kati bagamba tukole okulonda nga naye tewali kampeeni ekyo kikyamu ekyo tukiwakanya tekigenda kubeerawo etaze kijja kubeerawo kuba saawa zino kampeeni zaatandika dda minisita w'ebyobulamu ye kennyini yasayininga eteeka eryo minisita w'ebyobulamu ate yennyini n'aga nti terikola so tewaliyo scientific campaign tebabalimba era mwenna baganda bange abali abampuliriza mugende maaso nga mwebuuza ku bantu mukolere ddala exactly nga minisita w'ebyobulamu bwe yakoze kubanga fe generation yaffe we don't judge people by what they say, we judge them by what they do. Tetugendera ku muntu kyayogera, tugendera ku muntu kyakola. Era nammwe nzize nga mbagamba nti abantu mujja balabira ku bikolwa byabwe abatuufu n'abakyamu. Kati minisita w'ebyobulamu bw'abanga ali mukuba rallies, kiki kyongamba naawe?
So mbakunga nga ndi wano kubaba FM mugene maso nga mukola nga minister w'ebyobulamu bwe yakoze eki bwe yakoze tebaba limba limba tebaba tisa tisa kano kawani kugezaako kubabuzaabuza naye ate generation yaffe esanze nga maso gaffe gali open okusinga bwe balowooza amabisha kulini omuntu gw'okoba ebigambo ebyo nti tujye maiso nekola eyo abantu bano bene bakulemesa okwebuusa ku bantu era tuwajja maiso okwebuusa kinasoboka kitya mulundi guno okuba nti tujja kubalaale era tujjajja maiso n'okuba mu kampeeni FDW kati olaba munnange bana abantu bo naye ate mbasaasira kuba emyaka gyabwe gyanjawulo kuffe bo fokasi bagitudde bagitadde ku kyagulanyi saba zine waffe tewali masanyalaze egyensula emagere enguudo zonna nfu bazinemeseza naye baasipendeza essente z'omusolo nyingi ne bateeka kamera pake wange ku geeti zombi lwaki kuba batya kyagulanyi nga nze naye nze zingamba bana Uganda naddala bavubuka bannange nti gwe gy'oli fuuka kyagulanyi kuba this is not about me. Eno government efubye nnyo okuteeka concentration mukunzi bali baplanize n'okunzita mwarua mwabiraba era ye programu gye baliko naye bwe tubeera bwe tuyimuka omulundi gumu nga tuli bangi fenna tebasobola tustopinga for example saba zino ng'omanye ekiri mugenda maaso e Kampala omanye ekigenda maaso e Rakai oba e Masaka no so tulina okuba overwhelminga anaddala kati mu kisinga ekiseera ekya campaign tebaba tiisa tiisa bakozesa kintu kimu fia adda wano ku radio nayogera ebigambo naleeta bano basimanyi basakwa ne baba intimidatinga guno olugamba batuse no naye omuso omusajja omu yagamba nti when we lose our fear for them they lose their power over us era nze ndi wano ku radio kubateekamu ekyo kyenyinza okubagamba kati kubazaamu maanyi bagambe baganda bange mubeere strong temubeera na fear temubeera na butiitiizi mulina obuyinza temulina tteeka n'erimu lye mumenye of course nga mukola zi kampeyini zino ng'omukulembeze yena yena obuvunanyizibwa mbagamba baganda bange corona ali wano forever tagenda kuvaawo nkidamu coronavirus ali wano forever tagenda kuvaawo naye ate mu ndaba yange si wa bulabe nga bino ebirala myezi kati ena wali owuliddeyo muna Uganda yena afudde corona nkidamu bulungi baabantu bedda naye ate owulira be basa amasasi ga LD owulira abafudde enjala owulira abafudde nga tebasobodde kutuuka mu ddwaliro obuzaala owulira abafa omusujja kati gutta abantu n'ebirala bye batayogerako mu mawulire so yes corona bulwadde bwasalako ensi yonna neffe tulina omukisa mu ngeri emu oba endala tebutwafectinze ng'ebirala byonna byonna so mubumanyiire mwambale safe face masks mupractisinge social distancing munaabenga mu ngalo mwemusobodde naye mugende mumaaso n'emirimu gyammwe nakulalira abaana ba bodaboda tebakola bagamba mbwe tulina kuweeka bantu naye polisi patrol ne wano wetwogerera polisi zijjudde ezeetise abasirikale nga 20 ku patrol so who is fooling who tulekeraho okulimbalimba abantu guno omulembe gwaffe amaaso gatunula galaba gavumenti eno egezaako kwavuwasa abantu nnyo basobole okutuuka mu kulonda nga bakuwa nusu 10 n'obawa akalulu ofuna bulungi bagezaako okutiisatiisa abantu nnyo babakuba emigo otuuke okulonda nga tosobola kuyimirira ogambe no ekimala kati nze wano ndi wano kubazaamu maanyi kubagamba baganda bange bana abasajja tubasobola bana abasajja baatidde nnyo tetulina kyetukola kikyamu temugwamu maanyi tebabajja kumulama tebababuzaabuza tewali kintu kyonna kye bayita scientific election tekiriiyo oŋŋamba otya nti temugenda kujja bantu kubasinkana babulira byemwagala bakolera naye ate mu kulonda nti mujje musimbe layini bulonde kyogamba obulwadde bukwata mu kampeyini naye tebukwata ku lunaku lwa kulonda so ebyo bya bulimba temubikiririzaamu eno gavumenti ya Museveni temwena gikirizaamu ye kenyini nga Museveni omuntu yasinga okulimba mu Africa n'ebitundutundu ebitwetolodde so temulina mukkiririzaamu oba yalimba nganga muto naye kati ku myaka 8 so ge magezi gempa bannayuganda enensi yaffe tuve ku bali abazeeyi bali kati bali myaka gyabwe egya lasti bakola buli kye basobola okusiranya eggwanga lyaffe after all bamanyi bajja kuba beefiridde tebajja kubeerawo naye nze naawe tumanyi okujjako nga bazeere batukuba masasi naye beera sure oli mu Uganda muno ebbanga panvu erisinga erya Museveni ebbanga panvu erisinga erya bakadde baffe mbawanya ekitiibwa bamuzeeyi kiva edinda n'abalala naye munnange kati ffe
fe Busoga, fe Buganda, fe Ankole, fe Acholi, ye fe Uganda. So tu ino kusala wa Uganda chije tuwagalo kubera Uganda ya mazima nubu nkanya, Uganda wabuli omwe chitiwa, Uganda wabuli omwe opportunity. Mm. Yes. Okay, echi buzo change kisemba yoku mbeda ya COVID. Mm. Omwigaro, nubumu kuitwebisize okusulaba na Uganda, na wafubuka, mbitu ndoebienda uwa, bari mutawuni baja mbiyaro, bari mbiyaro batambula baja, mwifebi ndi, odina isubi ndi, otuna ingirira, okumetu ingire wano mkulonda, abavubuka abo bakali ku mugendo bakali ku line banata amuri wala nabo munange kijagalo manye kibi ne bintu byenjogerako lwakubanze ze ne mbyogerako abande bafuna running point ne babadde byogerako zembadde nyimba nga ntambula Uganda yona yona naye nga buli we mfuna chance misananga show ya kiro nogena mugeto nonyumya muna abavubuka munange nga byembeera gyebeeramu gye tubeeramu ku bizinga abavubi abakuba amatofaali mu kirombe mu busaluni bwabwe ku ziboda stage ng'ennaku y'emu okuva mu east paka mu west okuva mu north paka mu south so abantu tebali kumbu mugendo kino si kya Bobi Wine ne Bobi Wine watandibadde nkigamba abantu ali kiwaiso bulijjo nti muganda wange fe ne bwe tukera ku macha nituba ngati tukyaliwo oba ne tuyamba na Uganda lukwe bana Uganda bala badaje baagala okugenda tinagamba nga bannange mu opposition tutuina okwegatta kuba abantu baffe bo baalabye dde betukulembera ate kati batusooka dda maaso so ndi confident ti bana Uganda bamanyi kye baagala era balindirira lunaku olwo kale tweyazize basabo ne banyabo oli kuba ba FM leni eyo kwa Naasinga Abasoga edda kikadidi ya satu edda akabita kusaawa eina edda olunaku olwaleero ndi n'omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja okwesimba ku bukulembeze bwa Iwanga. Mwami Kyagulanyi, ebyo nga tubitaire ku mabbali, omuwuliriza yangenze okutegeera nsonga ki kw'osimbye amakanda enkulu n'okulembeza mu bukulembeze businga obugemye entebe bwa pulezidenti? Webalaino baba okumbuza ekibuuzo ekyo. Ensonga nyingi nnyo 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 era tuli mu developinga manifesto yaffe. Naye ensonga ezaali basic ze ntunulira nze ng'omuntu ate n'abantu abasinga naddala mu geto gye nava ziri ensonga ttaano ze tusinza okwesimbako. Ensonga esookera ddaladala twagala enkulembera ewa ekitiibwa mateeka ewa ekitiibwa eddembe ly'obuntu etya mu luzungu kyewandiise the rule of law and respect for human rights. Munanga wanted to forgive my take. Katsava zino looking around Baba FM. Bampi Siza Manju, the Bampi Seri Kubanga Police, a Gade Gadiwali, Bobi Wine Taina Kuingirawan. Baba Police, Bande Bagamba, Gwe, Vachimulator Bobi Wine, Pitukolera NRM government. Ako Sigima take. Goa Police, Goa LDU, Goa Maje, Oli Mukozi wa Uganda, Oli Civil Servanti, Oinakola HH2 for Chikiris Wangateka. Doina kukuba muntu bano musiba kubanga tokiriziganya naye. No, I need dembe lyo. Constitution buli dembe lyewa omuntu. Freedom of expression owe dembe okulaga kyoyagala. Freedom of association owe dembe okubeera ng'okolagana na buli muntu gw'oyagala. Ne freedom zizo nazo nezo. Abantu balina okuzeeyagaliramu. Tuyina okuwa ekitiibwa eddembe ly'obuntu nga togenda kukwata muntu omukubi nga talina kyakoze, togenda kukwata muntu omugabi omubuti y'emmotoka talina kyakoze, togenda kukwata muntu omumenyemenye nga bwe bakola honorable zake nga bwe bankola eggulu, togenda kutta muntu nga talina kyakoze nga bwe batta Yasini Kawuma nga ndaba n'amaaso gange, nga bwe batta Badani Kyeyune, nga bwe bassa ono mwana Isanga n'abalala. No, kati ekyo kyetwagala nti nze bwe nfuuka president muganda wange ne bakuwulira nti gwe oli wa poliisi ate otulugunyiza abantu kubanga tebakoze gwe kyoyagala singa kubanga bamenya amateeka obeera mbuzibu. Gwe atawadde ekitiibwa dembe lya muntu obeera mbuzibu. Gukuwulira nti niwayisizaamu omuntu amaaso kubanga mukazi kubanga mwana muto obeera n'obuzibu. So mu bukulembeze bwaffe tujja kuwa ekitiibwa amateeka. Amateeka gajja kubeera amateeka. No one will be above the law. Tewali ajja kubeera waggulu w'amateeka. Jinja nze ndi isakwa nsobola okujjanga Dr. Besi jajane kama nkugobye mu Jinja tokirizibwa kujja Jinja. Ekyo tekijja kubeerawo. Ye you know ensonga number one. Ensonga eyokubiri ensonga gye bayita health oba ebyobulamu. Muganda wange tubonabona abantu baffe babonabona nze naawe tuyinza okuba tulina omukisa
kubanze ndi MP waliwo ka health insurance oba ndi Bobi Wine nsobola ogenda ne nsasula clinic yebe munange omwana we Busoga olwaleero avuga boda we mukuba nakulundu wansi chances nyingi nyo tajja kufa kumanga botuka mudwaliro kyekiriyo ne panado teriyo ne ati nga sente zitusolozebwamu twalinanga malwaliro wano Jinja ze mama wange yakolerako wano Jinja naye olumu muzeyi yalwala nga naye dwaliro libasobola mutwalamu li Jinja ona kulwaliro okimanyi nga bwe nkimanyi nti amalwaliro gaffe gonna gonna gaavunda eno yiwasinga abantu okufa nga bafa obulwadde lwadde obutaliimu eidi omusawo taliiwo oba abasawo tebasasulwa oba tewali ddagala ebyobulamu byaffe birina okutereera omusawo alina kutunulibwa olaba nga bwe bayisa bano bajenero bwe batambula nga babakuuma nze dokita alongoosa emitima wane Uganda gwe balina okutambula nga bamukuuma kuba wabbeeyi nnyo teri nsonga lwaki badokita baffe ntambula malwaliro ogenda Nairobi Hospital genda South Africa baphysician abaakabi bannayuganda ne kubanga lubamala okusoma ate banaakolaki tewali bano badokita kingi baliyo Australia balongoosa emitima balongoosa abapresident ffe wana bantu abakulu baffe olulwala babatwala Bulaaya bwekisigira bweolwala kansa ali mu stage 3 oba olwala omutima buliya kugenda India naye abasawo abasinga eyo basawo baffe lwaki tebasasulwa bulungi emulago bwetuukawo eyalinga Doctors Village nze nga ndi muto nga waliwo ekyalo bakita Doctors Village era nga ffe tuba kusoma tugamba I want to be a doctor kuba dokita wakitiibwa ne kati abasawo babonaabona omusawo bw'amala okusoma wano omusawo ayagala kugenda mu buwanganguse akolere Kenya akolere Zambia akolere South Africa akolere England oba India ekyo tekirina kubeerawo ffe tulina okuwa omusaala ne standard of life abasawo baffe ku mulembe gwaffe abasawo bajja kweyagala abaana bajja kuyaayaanira okukola obusawo kuba omusawo ajja kubeera wa kitiibwa ng'asasulwa nga n'amalwaliro gatekemwamu eddagala njagala kyogerako kino ti wano Uganda policies ezennungi tuze tuzisayininga for example mu Abuja amawanga ga Africa gaatuula nga gaagala okukola ku okugonjola ensonga lwaki abaana bafa nga bato wano mu Uganda tufirwa abaana more than 300 abaana 3 n'omusumbi bafa buli lunaku bafudde jjo lero bafudde nekyabagenda kufa bwekityo bwe kibadde bwekityo bwe kiri bwekityo bwe kigenda okugenda maaso nga kibeera paka wetunakyusamu lwaki kubanga sente zibbibwa bubbibwa gye mu mwezi ne mukula ne bazibba ezivudde mu badonazi ne babasibayo ennaku 2 ne bakomawo ne bamugyamu ku ministry eno ne bamuza ministry eri lwaki kubanga kyali wa pulezidenti kubanga balina deals zonna ate n'obubbi obusinga bwebugoberera ku mulyango gwa pulezidenti kati ekyo we naba pulezidenti ekijja kubaayo okukwata ng'obbi essente z'eggwanga naddala nga zemulya zijanjaba oba ogenda kutya omanyi lwaki kubanga tuswala muganda wange kuba ensi yaffe egwa kati ne life expectancy yaffe yagwa lwaki kubanga ebyenzijanjaba bifu badde nkugamba ku abuja declaration eyo amawanga gonna gasalawo nti okugonjola bino ebintu byonnabyonna buli gavumenti ebadde mu lukuŋŋaana wakiri ebitundu 15 ku bajeti yaabwe eyeggwanga bagiteeka ebyenzijanjaba mujja kubeera ne ambulance ezimala mujja kuba musobola okusasula abasawo mujja kuba musobola okubikola wano mu Uganda tebaakikola zonna bazigulamu tiagas zonna bazigulamu mpingo zonna bazigulamu masasi zonna babanzire ekitalina kubeera bwekityo so nabeera president omuntu tajja kufa nyonyonyo okufuuka wa isoti abere wakabi nga just okulaga bulazi nti ndi mwana wa university asoma medicine okulaga bulazi nti ndi dokita nga gwe wakabi nze bwe ndowooza bwentyo ekyo kijja kutumbula ebyenjigiriza byaffe byonna ebyenzijanjaba enamba ensonga eyokusatu kweza ensonga etaano ensonga y'ebyenjigiriza sijja kujogerako nga nsinzidde Kampala kansinzire wano ngesoga muganda wange nze nga entertainer ekiroto kyange kyali kyakusomerako Namasagali gwomanyi Namasagali college nga baana be Namasagali bava eno ne bajja nga bayita ku National Theatre naye nga n'obakubira bbayi ne bakuddamu ngobeera wakabi nze naabi abaana be Namasagali okyabeerabawo zikira college butiki Busoga college mwiri president obote mwe yasomera president akyasinze okubeera land mu Uganda neka tosobola okutwalayo mwanawo ziwanyange girls n'amalala okusoma kwonna kwagwawo lwaki kubanga bayagala buli kimu bakiteeke mu nsawo baagala abantu batabugumiziddwako olunaku lwaleero mukazi wa pulezidenti ye minisita w'education naye bwobuuza wajje yasoma neyafunanga maximeka simanyi
abana be nabazukuru bani abasomera mu Uganda bani abasomera mu masomero gafe batikao bona basomera iba linga ngaga madi bona basirwale kuba ngambo tyantu singise bana kusomero jesu kuzanya mana kudda tuina okutereza ebyenjigiriza byaffe nze nno ntambudde era ne zibaza katondolwa talanta yokuyimba ntambudde mwanga bonna nyumiza ne ba ministers bonna interacting ne education systems ne concluding ati zinga kyagulanyi bwefuka president nja kuteekawo stylo eyakabi mukusomesa kw'abaana baffe ngaagita triple A okusoma kwaffe nkwawulemu emirundi esatu nti tuyina A esooka bagita academics ye math ye English pichi tuyina abaana basaza nga baalinga abo abaana tubawe focus naye ate A eyokubiri bagiyita athletics Wali abaana nga ye si wakusoma math biology ki naye ng'omwana afubutuka emisinde ng'omwana asamba omupiira ng'omwana awuka ng'omwana azanya netball njagala abo nabwe tubawe ekitiibwa kyekimu era tubeere ne section eyo tubeere nga tusomesa abaana tufulume ne bano ba Ronaldinho nga yava mu ssomero nga ye ebyemizannyo bye yasoma kuba nabyo bikisobola mu bw'omuntu si buli omu nti agenda kubeera what is the value of X nafuna bulungi si buli omu nti agenda kufuuka lawyer oba doctor naye tuve mu masomero ng'omwana oyo athleti obanga footballer obanga boxer naye nga ne mu ssomero abadde nachadde n'ayigirizibwa n'okukontrolinga talent eyo ebyemizannyo esembayo eyokusatu bagiyita arts eyo arts nange mwewa munnange nze obaoliawo ekyanyongera ate okumpagalawagalako ye training gye nafuni Makerere kuba nasoma music dance and drama naye ezo skills singa tuzijja mu buto mu baana mu ssomero no identifying a talent abazungu kye batusingira omwana kuva mu buto balaba nti ono mwana mulungi mu kino ne bamuwagala mweyo area nti ono wakabi mu kino ono talent eriwe ne ba developing a talent eyo kuva mu buto ekyo kiyinza okukyusa eggwanga lyaffe lyonna lyonna n'osanga nga ne artist kuva ku ssomero bamuyigiriza artistic ethics n'osanga nga artist yali talented neetajja kunywa mwenge agangaire tajja kuyisa bubi artist naajja communicatinga bulungi artistically bujjojo okusanga zisinga tunakulira mu nsinga ekulemberwa Bobi Wine ebiseera ebyo singa obaoliawo ndi Michael Jackson okigera tuyina talanta bano tuyina ba Eddie Kenzo tuyina ba Jose Chameleon tuyina ba Mickey Wine ba Dax Vibes tuyina ba Milton Ras tuyina ba Red Chan abaana abo singa baali nachadi twandibadde ne resource wano mu Uganda etayinaina so bwe njagala okutunulya ebyenjigiriza byaffe nga byanjawulo tubi revolutionalizing ebadde ensonga yakusatu yes byakusatu ndi kusaba tuwumulemu ku katini tunako mu tandikira wali kuba bafama redi yuwa chapa singa mabusoga edachika dimazo kuba nga dikona